Enkya ya leero bakira masigidi ezisinga okwetoloola ensi yonna zibadde zikubyeko bugule ng'abaddu ba Allah beetaba mu kusaala kw'okujaguza n'okwebaza Allah okubayisa mu kisiibo. Ku masigidi ya Al-Sunna wal Jamia ne masigidi Joelia Endejje nayo abasiraamu beeyiye mu bungi okusaala. Bano nga bakulembeddwamu abakulembeze baabwe balaze obwennyamivu olwa Pulezidenti Museveni okulagira etteeka eryayisibwa Paalamenti okulwanyisa omukwano ogw'ekifuula nnenge liddizibweyo bongere okulyekenneenya. Tuli mu mulembe olwaleero nabadde kutikka olunaku lw'eggulo naye ng'ekiri ku ttivi kye bali mukubaganyako ebirowoozo nti ebbago n'etteeka ery'ebisiyaga lirina okuddayo mu Paalamenti. فإنا لله وإنا إليه راجعون أبقول إذا شكت يامي ولوه بيتوكا تريتا أنا أبتسافو الدين ده شيغا كيبوتان نونو كيبوتان الدين كيبوتان متاغا الله سبحانه وتعالى نوبتوندي نسينا ندبا انتي دين دي تشيغا دي اتيام بان سبحانه الدين ما بيلان يتكلي على السافو نكونو يسيغا دي الله سبحانه وتعالى يبتوكي ميريلا يبيو يام بياشي الله سبحانه وتعالى يسير بجاب تامبلا يسير بجاب تامبلا وطبعاً بيزي يمدوك مسينجو بنونج مسينجو بنونو مسينجو بنفسا ومسينجي ومنونجو بتوكير واقو مولزايو ngembera abana bafubono ne kitawaka chitukola bubi ereteka lyani batelisi ba buterevu ne bagambe ekyo tukiganye mu kuwanga ekyo kikyamu. Bo ababaka ba Paalamenti basabiddwa obuteekikiranya wabula bayimirire wamu n'abantu nga bwe gwali nga bayisa etteeka ogwasooka yadde omukulembeze teyakkiriziganya nalyo. Basuubiramu kubeera nti kimu kye bajja okukola nga kye baakola oboolyawo era abawanguzi mu mbeera yaffe gye tuwangaliramu mu mateeka g'eddiini okuba tukimanyi bulungi nti ensonga tekkirizibwa. Tubakubiriza nga bwe mwayimirira ku nsonga eno okuva mu ntandikwa era mubeere nga mugiyimirirako mubeere nga biwerebwa tubeere nga tubyewala tusobole okutambula obulungi mu nsi yaffe nga bwe tubadde tutambula ku nnono zaffe. Bwe batyo bakubiriza abazadde okwekwatiramu omumuli ogw'okukuliza abaana mu mpisa n'ennono. Bannange tubakubiriza buli muzadde tula wansi obeerenga obuulirira ku mwana wo obeerenga okubiriza omwana wo okubeera obulungi n'abaana baffe okubasabira ku dduwa Allah subhanahu wataala abafuula abaana abalungi nga naffe bwe tuli abalungi. Tetukubiriza abazadde ffenna buli muntu wenna w'oli okwerwanako ggwe ng'omuntu asooka security esooka erina kubeera ku ggwe omuzadde eri abaana bo olw'ensonga nti mu ddiini yaffe busiraamu mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatutegeeza n'atugamba nti buli muntu mulunzi era Allah ajja kumuvunaana ku ebyo bye yalunda. Owetwale ly'e Makindye Ssaabagabo Sheikh Ibrahim Kinyenyayiga naye ebigambo bye abyolekezza Pulezidenti aleme kubayiwa ateeka omukono ku tteeka nga bwe liri. Atuyambe nga ffe bannaddiini ne bannayuganda etteeka lino ery'ekisiyagagano aleme kubeera nga alikkiriza litambule asayininge tubeere nga bannayuganda tuterera emitima naddala ffe bannaddiini abalobi b'emyoyo. Ate abaddu ba Allah bakubiriziddwa okwongera okweyisa obulungi yadde ekisiibo kiwedde. Empisa ze tubaddeko mu mwezi gwa Ramadhan ze tubeera tusigaza empisa za ffeezo kubanga tubadde tusaddaaka tusigale nga tusaddaaka tubadde tusaalako ekyo tusigale nga tusaala ekiro tubadde nga tuyambagana tusigale nga tuyambagana. Twala omukisa guno okubeera nga mbagaliza Idi ennungi n'okubeera nga mbakubiriza okubeera nga tusigala mu mbeera gye tubaddemu omwezi ogwa Ramadhan. Waliwo emize emibi gyetwagala okubeera nti tutunuulidde tukonyeko omuli homosexuality ebisiyaga abantu okuvayo ne basomesa nti omuntu asobola okuwasa muganda ekikyamu. So tukubiriza nti abantu abo si balungi bayinza okuba batwerimbisemu ng'obusiraamu naye si bantu baffe beewale n'okwongera okukolagana mu mbeera yonna tukwatagane ng'abantu tukolagane embeera ebirenga etambula bulungi nnyo. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.